Frank Ntambi Wayne Balkeza, the youngest East African professor, the juggernaut, the renegade, the encyclopedia, the connoisseur, man, the myth. Nga nzize olunaku olwaleero okubaako amazima genjogera, era nga amazima gali ku mukolo ogwo. Ebifaananyi ebyo, vidiyo ezo zimulaba zitandise okubeera nga ziyitaayita eza muganda wange Tamale Mirundi Senior, former junior, now senior. Abantu abali eyo amasimu gankubiddwa, aba TV bankubidde, aba radio, ba bloggers, nga baagala okumanya amazima amatuufu agali mu mboozi eri mu kutambula nti ddala Ntambi bituufu mukwano gwo Tamale Mirundi Junior bamukyaziza, yakyadde, yakyadde, kwabadde kwanjula oba mulina bye muyisaawo, video shoot oba ki oba firimu? Ntambi, tubuulire amazima. Nensooka nembajjako neŋŋamba, aa, kaŋŋende ku mukutu gwange ebyaddala njogere amazima. Bagamba amazima gali kufuula ow'eddembe. Njagala kubeera musajja wa ddembe. I want to be a free man like Morgan. Kanjogere amazima. Nkubirwa essimu olunaku lwali lwa Monday, saawa zaali 8 ez'emisana, nga n'obukuba butonyerera. Eyali ku ssimu bali bamuyita Tamale Mirundi Junior, naŋŋamba, "Profesa, Profesa." Konze wangi, "Profesa, waliwo ekiriwo nga kya mu bwangu." Konze, "Ate ekiriwa, Profesa?" "Nina emikolo ku lunaku lwokusatu." Konze, "Gitya, Profesa?" "Bagenda kunkyaza." Konze, "Kukukyaza ku rediyo ki oba ku TV ki oba ani?" Nga nze namanyira okukyala kwaffe kuno kwe tukyalakyala ku TV, rediyo, simanyi YouTube. Nemubuuza, "Ani?" "Kasuku tanadda, Saimo alina akawalaata tekanawona, ani Zubeda kiki?" Naŋŋamba, "Mu maka g'omukyala." Ate YouTuber ky'omukyala oyo? Naŋŋamba, "Ntambi, nedda, Profesa, muninkini wange." Neŋŋamba, "Muninkini wo Junior nga badde sibi, muninkini ki?" Naŋŋamba, "Profesa, nafunisa omuwala w'abandi olubuto, Profesa." Hey. Neŋŋamba, "Kikino kinekewo nga nafunisa omwana olubuto." Famire ye nemusaako akazito, famire ya ddiini nnyo, famire ya ssente nnyo. In fact tebalina wano Uganda famire yonna. Naye Profesa, ensonga zansobako. Akaseera akayisaawo nembako omwana omuwala gwenfunisa olubuto, Bridget. Nemubuuza ya tiye Bridget? Si Bridget Namitala? Nedda. Si Stamford Bridge, ekisawo kya Chelsea? Nedda. Bwe Bridget Mars, Mars tiyamufunisa olubuto Bridget Mars. Famire y'omuwala negatwala atulayo ku mwana oyo, ku mulenzi oyo atatya bakulu, atatya bakadde, okubeera nti nayinza ojoga muwala we bwati namuteekamu buteesi lubuto ekisoboka. Omuwala kwekukubira Junior namugamba, "Munange, bu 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 ebintu byasobye wali ebyalubaluba." Wulira omwana bwetakula omutwe nagutakula. Junior namugamba, "Kati ki ekiddako?" Nti, "Baagala kukulabako, baagala nkukyazi bakulabeko, tulabe nti nno formally otegeerebwa. So Profesa, nsaba omperekereko ku lunaku olwokusatu." Nemugamba, "Muganda, ngenda kukuwerekera oba ensonga ziri bwe zityo." Unfortunately olunaku lwatuuse olwokusatu ng'ate nina obuvunanyizibwa obulala, mutabani wange nga mulwadde, tuli mu byaddwaliro, so nesisobola kuwerekera Junior. Naye nga olunaku olwajjo Junior yakyadde mu maka gwa mwana muwala oyo Bridget Mars, ne bamu acceptinga era ne babagamba, "Naawo tukutegedde, so ebisigadde bitulekere, tujja ba tubikwasaganya, then tubeere nga tupanga emikolo egiddako nga kwe kuli okwanjula Nga kwe kuli n'embaga. Era baganda bange, Bruno K bamuwerekedde, Shalom yamuwerekedde, Kasuku akyali London teyabaddewo, omukolo gwamusubye, naffe gwatusubye. Pazo teyabaddewo, Julius Ddumba oba yabaddewo, omusajja atulozadde mu shoot. Roni ku kamera era yakute buvidiyo, naye yabaddewo. So embeera bwetyo bwe yatambudde olunaku olwajjo. Muganda wange Junior, nkwagaliza obufumbo bulungi. Welcome to our industry, our institution. Abali mu mbeera ezo ez'abakyala si bangu. Waliyokko Tasha nakuba, genda genda, nafulumya embwa ekyonziira. So Bridget Mars, bambi Junior omulabiranga ddala, tomufulumya bambi, tomugoba, tomukuba. Abakazi bakuba abasajja ebyaddala, nakusaako pillow, nakutuulako, batujoga. O o o Junior, kankusabire, kusibiridde entanda. Ngenda kuba nkunoonya, nkuba ne notice endala how you can survive. Si wangu, institution y'obufumbo si nyangu wadde n'akatono. So kankunoonyeeko wiiki eno oba ku Sande, oba naffe boys dormitory ffenna tufuneyo olunaku tujje tukubuulirire, tukusibirire entanda. Tugyogenze, si wangu eyo kyoyingidde, ekiringa kiyongo ogenze kufumba.